Enguudo enzije amadirisa n'obumooli bw'essanyu byonna byeggule kw'olwo. Ekire eky'eddembe kikke kw'olwo. Buli muntu anaabeerayo abugaana essanyu yeewogomeko kw'olwo mu kisiikirize kya kamwenyumwenyu ka Simba emyaka 25. Tugamba olunaku lwa nnya Juni 2023 awe Kavumba egenda okubeera Coca-Cola City Las Vegas. Lunakulwa dembe ona mugwanga. Tewajja kuba kunyiga, kujja kuba kutambula kutula, kulya kunywa, kubibya kugaramira, kusitama kunyumirwa, kujigija bujigija, kujaguza na Simba, kukesa budde. Bayo, nsukumayo!